Kati siya chitegede, binotika chila anga bachuwani kamba boxa. Nenu mama, utambula lwala lwala kunti. Baba nominati zinga baba kabe kabari. Oli wizo, zamba demu labi, nga mumpi ye. Kali baba bandoza baba mkuwa baba deku trailer kuyii bandoza. So should we congratulate them? Pallaso aliwa. Ha! Kati awo kamiyo ni wemutegira nti mugezi. Ha? Awo. Wemutegira. Nti mutayimu embera nge tabuse nge eryato lize lijudde. Mama akwata omwana namutoya kulyato namugamba mwana wange genda. Katosola kutasola kulinya wawo. Kwa kamiyo ni miaka 25 gyabadde mu business. Amanyi amanyi ga people power. Ngamba amanyi ga abantu bivalo the politics. Ne amanyi amanyi ga abantu. Katosola mutasola mukiza linya. Kubanga ine ndongo jya ino soko kubawo. But anyway, bakubye kakati ate mwali mutambuze ebifaananyi nti yabadde n'abantu. Siri ekifaananyi ng'omukulu awuubira ebibaati by'oku kkubo. Baali batuusa dda ku kisaawe. Oba baze mu kifo. Akwanza wano saagala bawolereza nnyo, si lya ku ssente zaabwe. Naye. Ate nga balina. Sawanzane polezo mtu atayina nga mayita ne ready bazilina ne bazisika kale bad blacka yakolanga mugwanga socialite kale aina wekali wano mugundi